kiki ky'ogamba ku design y'ekibumbe kiri ky'ameefuga? Tolowooza nti nno enkola egikolebwamu abantu erimu amakusike eba erimu amakulu amakulu mangi abamu ge batamanyi awo nkalabiriza bwogambe amakusike sigatege naye amakulu amakulu agalimu kirungi kubanga tewalebe artist wagenda okukola ekintu tabumba bubumba watasiiga busiigi asooka kulowooza asooka kusoma kiki kyenjagala message ki oba kigenderwa ki ekiri mu kibumbe kyange. The Independence Monument eyo ekiwumbe ekiri wansi wa Sheraton mu maaso ga Stanbic Bank ne Grand Imperial waggulu yakolebwa musajja gwe bayita Maloba yali mubumbi artist ne kye kitegeeza olaba nti mukyala asibiddwa yali asibiddwa n'emiguwa ebyo yolaba ebyo bimwetoolola nti yali asibiddwa nabwo genda kutuuka waggulu omuguwa ne gukutuka azadde omwana gwa simbye waggulu gwalaga kiraga nti Uganda yasumulukuka neetandika kubanga omwana omuto agenda waggulu kiraga nti Uganda evudde wansi iwawo eyimiridde ku musingi gwa wansi omugumu naye yali esibiddwa mu bukoloni mu bontwali naye ebuvuddemu kateringa omwana yakazaalibwa ati agenda waggulu maama we gwagamba nti mother Uganda ezadde Uganda omupya wuno kati mumulabe ya mwana akula kati ayina emyaka 5-2 omwana oyo kazito kazaalibwa kati mwene emyaka 5-2 mwana oyo katoka singa abazaalibwa ku Independence webali kati bayina emyaka 5-2 basajja bakulu kati omulabi yandiyagadde okumanya bana gy'okukirambula ekintu ekyo n'okwengera okumanya taafune mu ekirowoozo ekiga nti naye okuwanirira kuno kulaga nti nno tewali tebalina kutagenda bakyakuwanidde omuntu ayinza okulaza nti emyaka 5-2 era tukyakwatiddwa tewaliwo kiraga nti mukutadde genda wabula nkyakuwaniridde mwana wange omwana tomutta mother Uganda teyinza kutta bantu baayo omwana ye yazaalibwa ku lunaku olwo Independence Monument yali yakulaga okuzaalibwa okwaliwo okupya naye tekitegeeza nti akya n'okusibwa emiguwa wetuuka wakati awe ekutuka omwana ye tali muki mu miguwa tuyinza n'okugamba nti Uganda ekyali nto kubanga ensi endala ziina centuries emyaka 10-20 kusooka zizaalibwa naye Uganda kyakula kati ebyo ebibumbe lwali lwa lunaku olwakuzaalibwa kwa Uganda ng'ensi empya yesobola kibakozesa kibumbe bakozesa kya mukyala mother Uganda ensi yaffe ye mama waffe Uganda empya y'omwana omupya omuto ate akyakula ate agenda maaso akyakula kati ojja kulaba ebibumbe ebirala byetukola kati bantu batambula bantu basoma abantu bazaala nga kino kye twakola ekyakyogamu waliwo omwana ne mama we ne taata we bangi kino kye twakoze ekya jubiri ekyekololo abantu we bali bangi batambula bagenda mu maaso takyali omu abaana abakulono bwe bajja nga banoonya byokulya nga baagala kutuggyako ebintu byaffe batambula ensi nyingi naye bwe baatuuka mu Uganda kimu kye baalaba ndowooza kye basanga nga kiri kyanjawulo ate kirungi ate ndoyinza kukisanga wantu wonna ye ngaali nga nyonyi ya mirembe nga nyonyi ennungi nnyo erabika bulungi eyina ekitiibwa bw'ogirabako ezisinga zonna zina ennyonyi kati ate ne basanga nti eri mu Uganda nnyo okusinga ensi zonna mwabatamanyi Uganda yesingayo ensi zonna obulungi lwaki eko kankababuulire mukategeere Uganda yesinza ebika by'ennyonyi mu nsi yonna
okubeera awamu tewaliwo nsi yonna ina ebika by'ennyonyi byonna nga Uganda. Uganda ina ebika by'ennyonyi 7,375. Tewaliwo nsi ndala ina ebyo. Lwaki nnyonyi? Kitegeeza kubanga ennyonyi zote zina boundary mugiyita ki? Ensalosalo. Ennyonyi zigenda awalungi. Tezimanyi nti wano waliwo ensalo ne Kenya oba ne Rwanda oba ne awalungi wezikola ki? Wezigenda. Okulaba nti zasalamu mu nsi zonna ebinyonyi by'ebika byonna n'ebisalamu kujja mu Uganda kitegeeza nti Uganda y'ensi esingira ddala ensi zonna obulungi. And yesinza n'okubeera amazzi agali fresh mu nsi zonna. It is the most fresh networked country mu nsi zonna. N'olwekyo mu kitegeera ekyo ate ngaali yeraga ekitiibwa ekyo n'obulungi obwo nga yina ogwo guyisa eki? Omuge gwetuyita mujwenje omuge n'amabala n'erangizaayo iwawe ekitundu ekisooka kya gure na gure mugiyita ki mu Luganda baawe weri gure iyo kivuva iwawe omubiri ogusinga guli kivuvu naye eina muna amabala aga red, eina muna aga white, eina muna aga yellow, ya mtawa ya nyanjawulo nnyo. Ennyonyi ezisinga zitera kubeera na rangi emu oba bbiri naye nga eina omujwenge ate nga nnene ate nga mpanvu ate nga ya mabala bwe gatyo n'erabika bulungi ate tujewuliza nnyo tewaliwo ennyonyi yonna egisinga. Ate ekirala bayigamba nti a gentle bird, the gentle crane, ng'abantu ba Uganda. Ekyo kyampisa mu kitwale nga kintu kikulu bannange n'anaddala mu abato. Temwonoona buntu bwaffe bw'abana Uganda, ensi yonna bw'erikoganizinga bw'eraba nti kyeki bwe batuufu, bwe bantu abalungi, ab'empisa ennungi, abeetwala bulungi, abeekwata mpola ng'eŋŋaali. Abadde abatuusako obubaka bwonna n'ekyokuyiga eky'obulambuzi bw'ekityo. Amanya gabatira musebo. Honorable General Elitumwine. Omulimo? Nze omulimo gwe nasooka gwakuba bifaananyi. Ate nkyabikuba na kati nkyabyagala kubanga gwe mulimo gwange kye njagala ye kitone kyange Katonda kye yampa. Kale. Tuyanze. Kale. Gwenga minister w'ebyobulambuzi. Ebintu ebisobola okutunda eggwanga bisobola okwolesebwa bendera yaffe. Okay, no, yeah, this is a new era, and since a new one, I forgot to read it. Never to love her. To talk and look at the Uganda Fenna, who took a common Mefuga Fagamund at a wet and wavy. Take it the Uganda to put there to say Japu deck at Julia Gang, a cool way, a several who quit planning the rubble. Okwete tenkanyiza ate ngane je tugenda tulaba yo kutoka twagalokeba za government kuba miaka 25 abimukaga je tuyisemu nga tuli mukulembeza ba government eno bulaze bana Uganda sobola okubeera bakulembeza abalonji ate tuli bakozi nnyo. Yeah, the minister wa bulambuzi the Maria Lubega Mutagamba nva Rakai Kochi ndi mumbeja we Kochi era kyonga we bagambe nabaddeko embaale nga tugenza okukuza olunaku lw'ebyobulambuzi gye twalukuliza ebampa erinnya erya Nafura kitegeeza amazzi ag'omukisa ate nga mu nsi yonna bamanyi nga maama woota awono erinnya eryo bwe lijja ne lyegatta ku lyange ly'ennina lisanyukira. Kati ebyobulambuzi bituuseewa njagala okwebaza bannayuganda bonna nti ebyobulambuzi tubadde tubikwasizza maanyi okusooka Uganda Katonda yajua, abadhungu tubakiyita gifted by nature, Katonda kye yakituwa buwi, tetujja kugamba tukoze kinene nnyo naye Katonda kye yatuwa kyekyo, Katonda yatuwa eggwanga. Omuzungu bwe yajja wano chache, naga nti eno ye nkule oba ekkula lya Africa, the power of Africa, ekyo tukyenyumirizaamu. Tuyina ensi erimu ebyobuwangwa ebingi. Tuyina amawanga gasukka 53 naye nga buli ggwanga lirina ebyayo ennono zaayo ate ng'abantu ba Uganda fenna tukwataganye mu ngeri y'okulaakulana naye ng'ate buli muntu akyayina ekiki ekyamanyi kikimu kyekinfuula nze kyendi wembeera Omuganda amanye ekinfuula Omuganda Omucyoli amanye ekimufuula Omucyoli Omunyankole amanye ekimufuula Omunyankole ate fenna nga tukyeyagaliramu awo nno abantu kyekiraba ekisooka mu ggwanga lino culture zaffe n'abantu baffe ate Katonda yatuwa ekikulu nti ekintu ekisinga okutwawula ku bantu abalala bonna mu Africa
yesanyo nensanyo nengeri je tulabi tusanyukiramu abantu hospitality buli muntu ajja mu Uganda gansirabanga ko bantu balina sanyo ngaffe era jjo mu nsi yonna bali bagenda okunoonya abantu abasinga obusanyufu mu nsi yonna ng'oggyeeko ab'e Denmark Uganda mu Africa yeyakulembera tuli basanyufu olera dalanga kala ezikola benerafe yeggwanga ddala zigire ddala ekitiibwa kyeggwanga simanyi yatuula n'akola kala zeezo naye bwe yali atuula ate kubanga akirowoozaako era naffe tukimanyi kala zaffe ezo tezaaliwo nti zaali accident omuntu yakirowoozaako mulimu kala ssatu mulimu eyokuna ye yakwaite eri mukati mulimu kala eya black ekitegeeza nti ffe tuli baddugavu tuli ku kontinenti eyabaddugavu ffe kitugatta wamu ekyokubiri tulina kala eya kyenvu ogumukwano kwagala ate nga kitegeeza nti wano mu Uganda ffe tulina omusana sunshine enjuba etwakirako obujjufu naye ng'ekikulu enjuba oba bw'oba ng'okutte ekimuli ekyeyanjuliza bwe kiti kiraga omukwano awo nno tulina enjuba etulaga omukwano ku kwagala kwa Katonda ate naffe okwagala nakwaffe ketulina tulina kale emyufu kale emyufu yo etulaga nti ffenna tulina omusaayi brotherhood oba olw'oluganda olutugatta lwotagamba nti nze ndi weegendi ffenna kale emyufu eddukira musamu omumibiri gyaffe awo ne yatuula n'akirowooza alaga nti nga Uganda tuli united emblem yaffe eŋŋaali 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 n'ekitiibwa kyayo n'engule yaayo ekyo nakyo kyali kyekina kyekiraga nti mu Uganda mulimu engule engule mweziri era no national flag yaffe eŋŋaali erina engule baali basobola okunoonya kamusungusungu obaani naye twafuna eŋŋaali okusooka etambula bulungi nnyo n'ekitiibwa ng'omuntu eyetisa engule bw'abeera awo ne tusuubira nti bannayuganda bonna bwe batunula ku flag eno balina kye bayiga ekibasanyusa mu mutima naga nti ye ndi munnayuganda bwe nti bwe nteekwa okutambula nina ekitiibwa kyange ku mutwe nina okwagala kwa Katonda nina okwagala kw'abantu mu kitangala kyange nina omusaayi ogutambula mu nze ne bannange ogubatambuliramu naye ddala ate ndi muddugavu.